umwana ono gomanje wamujja okumutusa okumpi n'okusemberera entebe gye yatuukako yewaawo okugituukako emuvaako nefe esayidi endala naye musobozese obusobozi bwo alla gwolinaamaano alla gwosobola mukimu terina kwepankako kyosalawo kiba kibenga bwewasalawo allahumma amiina. Mbanirizaako mikwano gyange buli omu gy'osinziira okubeera ng'otugoberera, weebale nnyo, weebalire ddala okubeera ng'otwegeka amaaso okubeera nga tukuweereza. Mukwano gwange mpuliriza era angoberera. Leero twagala kubeera nga tutunulya omusango gw'omukulu amanyiddwa nga Dean Lubowa Sava. We twogerera ebigambo byatandise dda okubeera nga byonooneka eri omukulu amanyiddwa nga Dean Lubowa Sava. Oluvannyuma lw'okuvaayo n'alumbagana omukulu amanyiddwa nga Joel Ssenyonyi. Ebigambo twali tumanyi nti biwedde okutuuka olunaku olwaleero we tutegeredde nti bikyali nnamulanda nga mabeere gambwa, oboolyawo tebinnaba kubeera nga biggwa. Dean Lubowa Sava ebigambo ayinza okuba nga yalowooza nti bigenda kubeera byangu byongedde okubeera nga bikaawa. Leero katunulire mu nsonga eno kubanga tugenze okutuuka olunaku olwaleero we twogerera bino byonna nga kooti Civil Division Court emaze okubeera ng'eddamu okuyita munnamawulire amanyiddwa nga Dean Lubowa Sava ku bigambo bye yavaayo n'ayogera ebigambibwa nti bya nsimattu ku Joel Besigye Ssenyonyi eby'akawumbi akamu mu obukadde olusanvu. Kale n'ebigambo byongedde okubeera nga byonooneka bamuyise era nga embeera eyongedde okubeera ey'obunkenke. Mpuliriza, tugenda kusooka tugende mu bigambo bya Dean Lubowa Sava. Ebimu ku ebyo byayogera gye buvuddeko ebirabika nga bimuzaalidde makaayi byazaalira ku nsiko. Katusooke atuwulirize ebigambo bya Dean Lubowa Sava, then nzije tusetule ebigambo. Bingi mbirina olunaku olwaleero, weekuumireko. Genda maaso n'okubeera ng'osubscribinga yakatwegattako mu ngeri yemu njagala kubeera nga nkujjukiza munnayuganda munnange nti tutambula ne brain train infant and primary school mukwano gwange lisangirwa luddawa kinaawa. Byonna ngenda bbanga mbikutuusaako osobole okubeera ng'obitegera. Katusoke wa Dean Lubowa Sava, then tusobole okubeera nga twolekera ebigambo nga bwe bize olunaku olwali. Ono ya Dean nga yeewera. Gw'olowooza okujoyininga NUP okubeera PR waayo, does it really give you audacity okuba nti ofuna ssente ezitegerekeka? Ekyokubiri, oli musiyazi. Eno kiraimu togitaddeeyo lwakuba mbu bino bya defamation. Weekwese mu bya busiyazi kubamba kuba enkya n'eggulo. Ekyo nawe okimanyi. Gwe walayi ngenda kubulunga mu bisooto. Eno wazannye na mbizi. Mpita Lubowa ejjembe. Litambula lyogera. Gwe! Kamusisikaliwa. Mwekunganye mujje. Muleete ebipapula byammwe tugende mu kkooti. Twambalagane. Bwompangula nga nkusasula. Bwe nkuwangula ngenda kugattako bino bibiri. Walina okulizaini nga ku kyaloopu. Oyinza okuba walumbye omuntu gw'otamanyi. Gwe akulira okulya enguzi. Ne babaka banno baakuwangako obujulizi. Oyagala kwefuula mugezi mwana nga toli musiru. Amagezi tolina. Okwogera ennyo oluzungu tekitegeeza nti nno otegeera. You're not intelligent enough. Kansoke nkumalirize wano nga tetunnayingira kkooti. Kati ne bino bw'oba obyagala bigatteko. You're not intelligent enough. Nagamba wasomanga stories endeese. Ekitegeeza nti nze manyi gye nazijjanga. Bwe mba nazireetanga n'ozisoma, ne kakati ngenda kusomesa. Gwe weebuuze. Mbona mwe mwagala kulemera ggwanga. A man who fears criticism. Kasasira obujwanga. Gwe tolina w'ogenda kumpangulira kisiraani. Oli mubbi muyaaye naawe. Ekyo tokimanyi. Oli mufere awedde emirimu. Kaliya yo gizimbidde ku blackmail. Kati gwe nku. Do you even have a moral authority of claiming? Mbuba ku defaming. Gorozo okujoyininga NUP okulemera ggwanga. A man who fears criticism. Kasasira obujwanga. Gwe tolina w'ogenda kumpangulira kisiraani. Oli mubbi muyaaye naawe. Ekyo tokimanyi. Oli mufere awedde emirimu. Kaliya yo gizimbidde ku blackmail. Kati gwe nku. Do you even have a moral authority of claiming? Mbuba ku defaming. As who? A thug. A con man. Mwe munywa nnyo chayi w'enjaayo oyo. Ate n'abatabula emitwe. Kati mwe muba mulimu bino musimanyi mukulabisa. Nze tebandabisa. Tugende mu kkooti paka kuggwa. Bwompangula nja kusasula. Bwe nkuwangula onsasule. Gwe kakolereko ebyafaayo kisiraani. Gwe! Gwe!
kakorele korele vya afayo. Okuva na leo kakati nkuwade ena kwe zigendo ukuwe nyangu. Defensi ya nginja jite kamu. Nzebalo ya nina sinja gamati sirina. Chino nkore la chitongole cha TV 10 gano mazima. Under TMC Media Group. Bobo manyuwa bado diringana dini. I work for a company. Siri chileresi. Echo chimu. Bia nakuogira kubyo nabi tufo bimanyi. Sente wazidi ya nenyumba joli mkuzimbe chanja. Ebifana nyevi ebidi yao. Wajigula msente ze wajia msiba aviation authority. Nagambia tontinkura. Ne ya kuretira sente. It was 1.7 billion katideroka nzikubu ulire mbutufu bwazo ze walia. Ebyo bye bigambo byamu na maulire deni rubo wa sava. Ebi gambi bwo kuberanga byansi matu. Tabiina ako bukakafu. Byonanga bigenda masa agenda maso no kuberanga byogera. Njagala kutegeza nti omukuru amanyiddwa nga Rob Joel Ssenyonyi yatuuse dda ku kkooti okubeera ng'oboolyawo awere nnemba n'eddiini Lubowa Sava. Bangi bagamba nti Joel Ssenyonyi yandibadde yeesonyiwa ddiini Lubowa Sava n'amuvaako kubanga ekisooka ddiini Lubowa Sava yali mu kwenoonyeza bibye. Wabula Joel Ssenyonyi agamba nedda si yegenda okubeera emmaanya y'enkoko. Deka abantu nga bano tubamalirize rumu basobole okubeera nga byeboogera ensi ebimanya nti bya bwewusa bakozesebwa bukozesebwa. Naye nga sinnaba kubeera nga nkutwala wala nnyo okubeera nga nkwongerayo, njagala kusookera oboolyawo kusooka kubaako obubaka bwenkuwa. Obubaka bwenkuwa tuddeyo katono nnyo emabega. Gye tugenda okudda ono ye Joel Ssenyonyi. Joel Ssenyonyi ng'atutegeeza ng'atugamba nti oboolyawo katono nyo katufuna obubaka bwe then tusobola okubeera nga tutegeera Joel Ssenyonyi ayogera ku bantu abafaanana nga ddiini Lubowa Sava. Era nga tutegeeza n'agamba nti bano bakozesebwa bukozesebwa ne kye bakola tebakimanyi basajja bato. Joel Ssenyonyi bino bye bimu ku bigambo byazaayogera. Tusooke tubifune mu bujjuvu then tujje tulambulule ensonga eno. Deka tugigoberere omanye n'ekigudde ku ddiini Lubowa Sava ekigenda okubeera ng'oboolyawo kimulumbagana ayinza okubeera ng'ebintu yali abiyita byamannyo wenu wenu. Bano abasajja ba NUP bwe batandika omulimu bagumaliriza. Katuulire Joel Ssenyonyi basekezi bw'oba bisekezi. You have heard Ssenyonyi saying other people have stolen money and so on, but even you, there are questions about you. You were given a bribe which is total falsehoods. And that's why I have challenged them. Because these who are speaking these things, they are being used by particular leaders whom we are targeting in the fight against corruption. So I've challenged them and said, if you're saying you have evidence of audios and so on, why don't you release them? Why don't you take me to court so that we fight corruption together, since we are all now involved in the fight against corruption? But they will not. They'll just keep using it for propaganda value, false as it is, to try and derail me, to try and cut down my speed, but they'll not succeed. I'll keep speaking out against corruption. I'll keep fighting against this corruption. That is, I'll not keep quiet. There is no manner of propaganda that's going to work against me. It will not succeed. Joel Ssenyonyi mu interview yo yagenda maso n'okubeera nga ategeeza tewali kigambo kyonna kye bagenda kukozesa okunzikakkanya oba okunzisa wansi okubeera nga soogera ku buli bw'enguzi. Joel Ssenyonyi yayongerako n'agenda maso n'okubeera nga ategeeza nti nkimanyi bano abantu bakozesebwa abo abamu ku bakulembeze be tulwanyisa nti bali enguzi. N'agamba naye byonna ebigenda maaso musaaga nja kusigala nga nzoogerako. Era abasaba n'abagamba mu katambi ako nti bwe kibanga ffenna tuli involved mu kubeera nga tuli enguzi oba mu kulwanyisa enguzi, muntwale mu kkooti. Era awo yagamba nti mbakyalenjinga muntwale mu kkooti. Byonna ebyo ddiini Lubowa Sava teyasobola kubeera ng'abiwuliriza. Naye Joel Ssenyonyi yasalawo n'agamba nti kantwale ddiini mu kkooti. Akatambi k'owulidde akaddiini awo yali agamba nti ate omusango simanye temugujjayo, ngenda bakolerako ebyafaayo. Neba ayagala okukolerako ebyafaayo omulundi guli ogwasembayo. Baavaayo kkooti ng'emaze okutegeeza omukulu ddiini Lubowa Sava yavaayo n'ayogera n'agamba nti ebyo bye yali ng'ayogera tegaali mazima. Era yali nga awandowooza ze tegaali mazima. Ekyo mukikwate
kumbozi nga jetulaga agama ntitegari mazima erecho mchitegere wabula yali ayogera buogezi nga wando wozaze niyari manyagaba ntuwa yonona atiobora urukuba bamuwadde obusimbi china jukirwa nti nejebuvudde kuba kuata obubizi yeke nyini mbigambo bye ye wako bujulizi nti be ye yabuwa abana ababu sura ku NUP nga babu wandise ko rope senyonyi no rope jowero bwali ko rope jowero so omukuru ya gamba nti yali mabega wente kateke zozona era na vayo na gamba motive kasage ya kuata katambi mwe yalabi kila dini ruba wa sava na gamba nti motive kasaga gworoza wako zenyo na yebi byo na tubyo gerera tubiwulira njagala tukirire wansi wano sobolo kuberanga tuongera okulaba kiki ekivunaanibwa era Jowero Ssenyonyi yali asente ki eze zimuvunaanibwa era zaali meka twasoko kumanya ensimbi ezigambibwa okuberanga zaalibwa oba zawuwutanyizibwa mukulu Jowero Ssenyonyi ensimbi mu biseera ngaakyali sentebe ngaakyali sentebe w'akakiiko akakosase yes akakiiko akakosase akamanyiddwa nga yes akakosase kari kakunya mu biseera bya Uganda Airline awe bakunyiza akulira kitongole ekyo kya Uganda Airline amanyiddwa nga bamutuulaki kigambibwa oba abantu nga ddiini bagamba nti ono yaweebwa omutemwa oba enguzi ekunukkiriza mukawumbikamu mwobukadde lusanvu ekunukkiriza mukawumbikamu mwobukadde lusanvu wabula tezatandikira ku bukadde rusa kukawumbikamu mu lusanvu zatandikira kawumbikamu mwobukadde ndowooza binaawo ne kajja kukawumbikamu mwobukadde bitaano then ne kalyoka kali nnya ne kayingira kawumbikamu mwobukadde lusanvu olugambibwa nti dwaweebwa Jowero Ssenyonyi bisekezi ng'enguzi wabula Jowero Ssenyonyi agamba nti tetugenda kubeera ng'ebitu bizannyiramu ono mukulu ddiini ruba wa saava alina okutuuka mu kkooti kale nno n'olunaku olwaleero olukeeredde nga onarebo Jowero Ssenyonyi agambibwa okubeera nga kwagamba yaweebwa enguzi y'ezo sente mu kiseera ekyo yali akyakola nga ssentebe wa kosase we twogerera mu kiseera kino ye leader of opposition mu paalamenti y'eggwanga Uganda Jowero Ssenyonyi agamba nti kagwake kagutonye bateekeddwa okuwera ennemba mu mbuga z'amateeka ne Deni Ruba wa Saava era okusinziira ku Civil Division Court emaze okubeera ng'eyita munnamawulire munnamawulire amanyiddwa nga Deni Ruba wa Saava ku bigambibwa oba ku musango gwa defamation oba defamation case yes amaze okubeera ng'ayitibwa era ennaku z'omwe zigenda kubeera 5 November 2024 5 November 2024 na Deni Ruba wa Saava atekeddwa okulabikako mu kkooti okujja kwegamba afesinga ebyo bye yatandika sigenda maaso n'okubeera ng'oboolyawo atatana amannya ne okwatatana amannya g'abakulu mu ggwanga ng'ayogera ye byawulira asanze mbadde njagala okubeera nga nzannya katono nnyo ku mboozi eno ku Deni Ruba wa Saava byalumiriza omukulu Jowero Ssenyonyi basekezi nti zine ensimbi yazikuba ku mutwe njagala tusooke tulabe ripooti eno bwe yajja mu kakiiko mu paalamenti Jowero Ssenyonyi yagamba ki kubanga njagala tujjukire era tutegeere bulungi ensonga zino nti ensonga eno bwejja mu paalamenti Speaker Anita Among yagaana okubeera ng'ediscussing bwako era ensonga ziya wa speaker ng'agamba nti yali eze mu public ng'esaasanye ku internet ate tebasobola kubeera nga batesa ku kintu ekyo then ebibuuzo ne bijja nti Jowero Ssenyonyi bw'abanga yali asente ez'akakiiko kano ezamuweebwa enguzi eno nga yagirya dwaki yakola report negwa atuke n'ogireeta mu paalamenti era ng'ebibuuzo biri awo ku muntu eyagaana report eno okusomebwa ku fulo ya paalamenti n'omuntu eyakola ripooti negguka kuba Jowero Ssenyonyi omulimo gwe si kukwata bali yake omulimo gwe kunoonyereza n'okumanya
bwamalo kola bwakola kunonyereza nalyo kaleta ebyo kati government yemanyi obe kuata obate kuata ogosigugwe katutunuleko mu parliament Joel Ssenyonyi ensonga no yajireta ko mu parliament obate yajireta katuulire. I have two reports, one of Uganda Airlines and Uganda National Roads Authority, which are ready. So I beg to be guided on how I proceed, Madam Speaker. I am guiding that you present a report of UNRWA. There was a problem in the airlines, is it airlines? Where there was a leakage that was brought, that we ruled upon. We ruled upon that leakage. There was a leakage of a report. A property of this parliament cannot leak out, and you still continue debating on it. Tukademu tukawulire bulungi. I have two reports, one of Uganda Airlines and Uganda National Roads Authority, which are ready. So I beg to be guided on how I proceed, Madam Speaker. I am guiding that you present a report of UNRWA. There was a problem in the airlines. Is it airlines? Where there was a leakage that was brought, that we ruled upon. We ruled upon that leakage. There was a leakage of a report. A property of this parliament cannot leak out, and you still continue. Okay, ensonga kansubire nti no juulide. Ropu, ogugwe ya gukola. Joel Ssenyonyi, ogugwe ya gukola. Gwali gwa kuteka kuninga, abakuru. Bwamala okuzuula ekiri mu kitongole ekyo ekya Uganda Airline alete report agipresenting ku floor ya parliament okubaganyizibweko ebirowoozo yagireeta era speaker muulidde ye kennyini n'agiyimiriza oba tutegeerekeka n'agiyimiriza speaker wa parliament Joel Ssenyonyi agamba nti abantu abamulumba abafaanaganako nga ddiini lubo wa Ssava bana abantu bajja nga bamulwanyisa jukira yatugamba nti bw'olwanyisa enguzi naye kulwanyisa when you fight corruption fights you back bw'olwanyisa enguzi naye kulwanyisa kakati yenga yagamba nti bino byonna ebijja bimutomera lwansonga nti yalwanyisa akutte kuba lyake mu parliament akutte abasajja abaali bamanyira okulya enguzi mu parliament kati abo bennyini be bagenda maso n'okubeera nga bamulwanyisa be bali mu kubeera nga bamulwana era nga bakozesa amakubo ag'enjawulo geegaliwa geegano nga bonoogamba ddiini lwa Ssava avuddeyo ayogedde n'ojja Joel Ssenyonyi n'atuuka ku TV nga NBS n'owulya nga bamubuuza ebibuuzo ebiringa ebimukuba ebyo tuzze tubibawa wano njagala kubeera nga nkuwa ku bigambo bya Joel Ssenyonyi bino bye bimu ku bigambo byavaayo n'ayogera era ng'agamba byonna bye muliko musaaga temulina kye mugenda kukola nze nja kubalwanyisa bino bye bigambo bya Joel Ssenyonyi ebimu ku byensinga okwagala nti NUP eyina abantu abavumu. Yes, eina abantu abavumu nga bajja kola nga bamanyi ekyabaleeta mu setteeserezo w'eggwanga. Leka nsoke nkuwe Joel Ssenyonyi, then nzije tusobole okubeera nga tweyongerayo. Joel Ssenyonyi. So by insisting on these issues, I'm doing my job and I will not stop. If anything, I'll take it a notch higher. Because I think they want to frustrate me so that I keep quiet. And they keep cutting their deals in the Parliamentary Commission. I'll not keep quiet because I'm not a member of the Commission at the wish of anybody. None of those people in the Commission invited me there. None of them. I'm sure if they were to cast a vote, all of them would vote and say, Ssenyonyi should cease being a member of the Commission. But unfortunately, they don't have those powers. So I am there. And I'm there to stay, and I will demand for my space in that commission because I'm there on behalf of the people of Uganda. And these questions that I ask them on behalf of the people of Uganda. That's why I'll not keep quiet. Joel Ssenyonyi agamba nti tajja kusirika. Tagenda kubeera nga asirika. Kubanga ekisooka,
eyo mu parliament taliyo lwabo. Aliyo lwabantu abamulonda. Taliyo lwabo, aliyo lwabantu abamulonda. Era aliyo kuchikiria birowozo byabo abamulonda. Agamba nti tagenda kusirika. Kasita kibanga kulwanyisa nguzi tagenda kubeeranga asirika. So, ebya mukuru dini ruba wa sava, bya tebinaba kubeeranga bigwa. Joero Ssenyonyi agamba, tebigenda kukoma bukomi awo mukubo. Tutekedwa okubeeranga tumuzaamu empisa, tusekedwa okubeeranga tukkiriza amateeka gakole ebyo bye gateekeddwa okukola. Newankubadde tukimanyi abamukozesa balina obuyinza ne mu kkooti, naye ate tetugenda kubeeranga tukkiriza omuntu okubeeranga atuzannyirako. Joero Ssenyonyi akombye kwerima. Jukira munnamateeka, Joero Ssenyonyi munnamateeka, omusisi naye munnamateeka, omukulu dini ruba wa sava abo be yalumba. Tujja kubeeranga ffe tukutegeeza kikyonna ekinaaba kivudde saidi zeeyo. Mu ngeri emu, njagala tulabe ku Joero Ssenyonyi ebimu ku ebyo byazaakola nga bizze bitabula abakuuma ddembe n'abantu mu ggwanga Uganda abo abalowooza mu ndaba ennyimpi muko byazaakola. Waliwo nga yakafuuka rope oba leader of opposition mu parliament, njagala kutegeeza nti yagendako ku ddwaliro eryerubowa. Ffenna tumanyi embeera eri ku ddwaliro eryerubowa. Yagenda yokko, ne bwe yatuukayo omusirikale eyali gwe baali bawadde ebiragira akuuma eddwaliro lino yateekawo embeera. Joero Ssenyonyi katona tire omusirikale miguwa. Katona tire omusirikale mu miguwa. Njagala kubeera nga nkuwa akatambi kano naawe osokoke erabireko. Then tuolekere Honorable Nambooze Bakireke, naye alina obubaka obuzito okukamala. Tugenda kubeera nga nabwo obubaka obwo tugenda kubeera nga mbukuza nyira wano osobole okubeera nga obutegeera. Kasoke nkuwe leader of opposition Joero Ssenyonyi Bisekezi. Okay, how do I prove that you actually OC? Because you see you're dressed like an ordinary person. Yes. I also need to be sure. How do I know? Do you have your I'm ID? Ordinary because I have. Okay, do you have your ID? Do you have your ID? So that I know. I have. Let's take a look at it. No, let's go to the office and I will. No, but now you're fighting from here. If we arrest you, you know, I'm a lawyer, so as there's such a thing as citizen arrest. Eh? So as a citizen, I can say this person here is a masquerader. Don't mind my dress code. No, I need to be sure who you are. Who is the person stopping us from entering? Who is yeah, he? We need to know who that is. The person advising us, directing us, who is now, he? You see how you're dressed and they are guiding you on how you can... As a civilian, are you guiding us as a neighbor, as a civilian, a youngness? Who are you? Who is guiding us? What rank are you? I'm an assistant superintendent. Assistant superintendent. So how do I know all of those things? I've introduced myself. Yeah. So if I introduce myself and I say, my name is Joero Ssenyonyi, I'm the president of Uganda. So you will say... So why aren't you saluting? Because you've said it's just a matter of introducing. I can call myself whatever I want. Don't mind on my personal. I know, we have to mind. It's okay. It's we okay. Have to mind. It's okay. You're telling us we get directions from you. I'm dressed like this for other health reasons. Because you're health SMC, reasons. Right? Yeah. Hey, the police uniform makes you sick. No. Hey. You've been operated. Yeah, okay. So why are you working? You should however, be at home however, resting. I'll come to guide you on what to do. Please, let's respect each other. You go and organize. There's nothing like respect or disrespect. We don't know you. We just want to know who are you. You get to know me. Hey, you want to know, want you to know you. I've introduced myself to you. We have also introduced. You said your Sunday. Your challenge was that I'm dressed in civilian. I've told you why I'm dressed like that. But then you should have a card, an ID, to show that. Let's take a look at it. Bring it and we send. Let's take a look so that I know. Because you see, I am a leader. You are also a leader in your capacity. You lead a group. It's okay. Let me get so, for you the card. Pass going to, Where is the card? I have it. In the car? Okay. Okay. Where is the car here? It is there. Okay, let's go pick it. But this is mine, eh? Yeah, this is yours. So maybe let's go to the car. We see your ID. No. Because firstly, I need to know who is this person addressing us. I've already told this person. And I'm saying, and you'll forgive me, but I don't believe you. Okay. Until I see some proof. I'll give you what you want. Uh-huh. But so then, my point is, are we together now? You have no, we are not together until we know who this person is. Let's go. Please, let's go. And the Honorable, respect you. You want to take me where? No. Let's come and find us here. Vacate the place? Yeah.
You go and reorganize and come back. So now you're talking as who, you? When you're telling me to vacate this place, you're talking as who? No. I've already introduced myself. No, I do. You bring your ID, I'm your bringing, police card. I'm bringing that one. You go and hurry. We are here. You hurry up and bring it. We are here. So, because when you tell me... Eyo yembere yaliwo ampuliriza era josinzira okubera ngo tugoberera yembere yaliwo ababaka ba parliament nga bakulembeddwa ababaka ba parliament aboludda oluwabula government nga bakulembeddwa mu Joel Ssenyonyi bwe bagenda okulambula ku ddwaliro lye Rubowa erye limaze emyaka n'ebisiibo nga government yalisigamu densimbi mpitirivu eranga ya wasente musigansimbi amanyiddwa nga pineti agwe akwagamba asobola okuberanga zimbe dwalire eryo diganyo kuzimbibwa for so many years singali ya gwanada kakati edwalire eryo diawebwa pineti okuberanga alizimba era alimalirize niyebi mukubyenjawulo era tuwebuza pineti yani tuyinza okugamba pineti Nenga pineti alimugwanga Uganda eranga na wawano mu Uganda. Dwachi nkugamba bwenti. Nti febwe batugamba investor. Investor jane sente nga nyingi. Investor natandika we milimo. Company zaba atandisewo be milimo ejenjawulo nga jigenda kuwa na Uganda omukisa okubanga bafuna emirimo. Ne pineti yajja wano government nemwe ttaka Buyamaro muwe taka, neita mu parliament, ne muwane sente, azi, kwa gama, ya muwe taka liabwerele, ne muwa sente, ezaba na Uganda, azimbe dwaliro, buyamaro kuzimbe dwaliro, alisoroze, emiaka, etano mukaga, au, emiaka mukaga, buyamaro kulisoroze emiaka mukaga, aliokali dize government ya Uganda bana Uganda mutandiko kuberanga muri ganyulwamu but jukira bamuwadde taka kubwerere eri abanna Uganda bamuwadde sente eza abanna Uganda asoroze emyaka mukaga ngateeka munsawo ye amalata ambule ali dize government ya Uganda kati chovula nkugambye tuyinza okwogera ku investor nenga investor Ari wano. Nga pineti chifananyi. Nenga wane waka. Nanyini dua liredio. Ari wano. So eyemberebe ili yariwa. Joel Ssenyonyi nga atadde kuninga. Omusirikale. Ata inabi wandiko. Ata sola kwenye nyorako. Abamubuza. Atunula nga atayagala. Njagala kubera nga nkuja yeyo. Bwembanga nkuja yeyo. Njagala kuberanga nkutwala wa honorable Namboze Bakireke. Honorable Namboze Bakireke mu program eno abadde n'ebibuuzo abadde n'ebyokwogera nga bingi. Nzikirize watali kuberanga nduwawo tuwolekere ebigambo bya honorable Namboze Bakireke. Sagala kuberanga nkurisa wabula njagala kukwebaza gwe wenna atambula nange. Webale nnyo Webalire ddala mukwano gwange okubeeranga otwegeka amaaso awamu n'okubeeranga otuwuliriza mukwano gwange nkwebaza nnyo nkwebaliza ddala nja kutegeeza nti tutambula ne Sheikh Ashraf omusomi wa dua munoonyeko gw'alina ebizibu eby'enjawulo ate alina bizibu tokuba naye alina ebizibu eby'enjawulo munoonyeko ate era mu ngeri emu tutambula ne Brain Train Infant and Primary School, Day and Boarding, Disangibwa Chinawa. Mkwano gwanga ino mwana ngumunonyeza future enunji. Didi nesomero, erijo kusomesezo mwana wo, dimukume, liti iladala katonda, eradimuwe iladala echitibwa. Brain Training, Infant and Primary School, Day and Boarding, Chinawa. Enamba za simu kwezili, bako nereko. Insongebere maridadi sana kabisa. Katuolekere honorable Namboze. Katuolekere honorable Namboze. Kanu nkawere zabu liyomu. Agendo kuraba programu eno. Nkawere zabu liyomu. Agendo kuberanga ajiraba. Katugende. Museveni. Oli.
Gutuata ndiko kumanya mwani naduligwa government wa Biden ya mteveleza nti yali miaka ana mwebili. Na mala asanga kumuseve niono we miaka echina ana vekuba. Because oli Museveni aigono. Museveni oli. Oyo gwoli denga banyumyanga bagira yali masomere yakola ki. Yajja kulwanisa ono Museveni banugwe babadde ba celebrating. Era kankuweye byokulabirako ebitonotono. Museveni oli teyali tamanyi lunaku lwe bamuzaala. Era nga takuza birthday. Oli yasooka. Era yakiwandiika bulungi nnyo mu katabo ke n'agamba nti nze olwa gureedi y'abazadde bange tebaasobola na kumanya lunaku lwe baakola ki lwe nazaalibwa. Ono Museveni eyajaguza baamuzaalira mu ddwaliro ly'Embalala. Era leero bwe mbadde nsoma mwannyina Kajubiri byamuwandiiseeko mbu n'abasawo mu ddwaliro be baamutuuma erinnya lya Museveni. Museveni nze gwe nalaba mukulu Nadu yajja kumbulira bajja wano nga bawandiika mu mpapula z'amawulire nga bagamba Museveni is half brother Sale. When they were abo nze bwe bawamba mu 86 nali muyizi mu luwummula nga ndi mu senior 3 nga ngenda mu senior 4 bajja bawandiika ku Sale nga bamuwandiikako nga simanyi in fact nga simanyi lwaki baakiwandiika nga bwe batyo but they would write Museveni is a half brother Sale. Oyo Museveni Museveni oyo yagenda ku mbaga bwe bava mu nsiko omuntu yasooka okuwasa embaga ey'ekitiibwa yali Tumwine naye embaga bafuluma mu kanisa Namirembe ne bagiriirawo ku lubalaza lw'ekyaki era abagole bagira mu motoka ya pijoti kyokka bwe bati Museveni n'agamba Tumwine webale nnyo okuwasa embaga eno eri kipu n'agamba nze saagala bantu bajja kuteeka binyumu mikolo ne beekwasa kino kulya pate kukola ki eggwanga bwe lityo kyekiri onoonye webale nnyo webalire ddala n'agamba era bannange mwenna abantu mwenna abali eyo n'abajasi ba UPDF temubasalira neki BNRA temubasalira omutwalo mu kuwasa abaana bammwe ffe tujja kubeera bwe tuti. Oyo ye Museveni yajjawo emmotoka za Benz n'aleeta emmotoka zi Nissan Lawle. Benz n'agamba tuzipakinge abagenyi we banajjanga tunajjangayo ne batambulira mu kofe. Yoyo Museveni yajjawo nga ne Land Rover balaba za bei nnyo ne bazaawo Santana kipa. Ye Museveni yasuubiza nti agenda ng'ekitanda kye akigulenga katwe. Museveni yalina musawo we Dr. Bata. Ono Museveni oyo Museveni yasooka yagamba nti nze mundabira wano n'omukazi gwe nnina eka namuwasanze sisaawa na mutwalo. Bwe yali awa speech ku mbaga ya Tumwine yagamba nze gwe mulaba nze saawa kitaawe wa muka Museveni mukyala wange saamu wa mutwalo teriyo sente na za kusasula bakazi kwegamba ng'avumirira ebyo ebintu bwe bityo byalabanga yebyo okwejejalabya. Era ojjukira wano wetubadde mu COVID yabulirako ne bannayuganda nti ye yawasa what they call a scientific wedding. Omuntu atasobola kusasula bakodomi be mutwalo kubanga nga takikkiririzaamu yajjukira olunaku lwe yaweza emyaka 5 mu bufumbo n'akuba embaga eyakadaali eyamenya n'ebidaala. Oyo ya Museveni ali omwawufu kwoli mu kuwasa yali tayagala mbaga ya bidaala naye ku myaka 5 ate nga atandisa embaga ezaaki ez'ebidaala. Oyo eyagamba Tumwine nti embaga yo kirungi tugikolere wano ku lubalaza lwa chaki yagenda kati n'asiba tenti ne tenti omanyi tenti emu eyo giteekawo etwala obukadde nga 10 n'omusobyo owulidde okugiteekayo obutesi tenti emu bweti yateekayo tenti nti baamuzadde naye ng'omusajja akuza olunaku lwe baamuzaala yagamba bannayuganda musana gwaka nti ye tamanyi lunaku lwe baakola ki lwe baamuzaala. Okumanya Museveni ono yoli ddala Museveni oli gwe yajja anoonya n'obutabo bwe bwe yawandiika kakati bagamba nti ye yabukweka tokyasobola genda noga nti njagala ya katabo wano buli busatu obusinga okunsanyusa What is Africa's problem? Come.
the price of bad leadership bubiri akokusatu sowing the mustard seed original kati original bwabusomala babumuvuma era ne bwoba gwezambali no banako bano bakiwanda basoba soba ne bakakubaku era ne bakusanga ngogama nti banange to in fact god nenga mkulu kubyayo kubutabo kutwagala obugula tukuwe ku sente tasobola nakukiriza because he is just living the opposite of what he set out to do. Mwami Museveni abakulembeze babageza nnyo ku nsolo. Omukulembeze asobola omuga nti eyo mpologoma. Omukulembeze asobola ogamba nga Mobutu abantu bamuyitanga the leopard. Waliwo we bayita ba tiger nga amaanyi gamusukka. Ne wabaawo we bayita ba elephant oba ba giraffes. Nye ne wabaawo ne babayita Mr. Hare. Nze Mwami Museveni nga wangambye muyite kisolo muyita Mwami Wakayima. Because obulamu bwe buli a deception. Mukyala Museveni mukataboke the history of my life yawandika bwati original Kayina nti nzo akonako kati tekakyalabika okuva lwe naka kwotinga kanka kwotingi wentu nanga akange kati kambulako okumanya muse onaku na manya Museveni lwe lunaku lwe twafiire waffe ne bamuwa amatango omwana omutaga lete okutukubagiza bwe yatuuka mu kkubo tata wenga muwadde amata tigenda okubagiza ewakataha bafiiriddwa bwe yatuuka mu kkubo n'atuula ne yeekweka mu kasiko n'anywa amata gonna agamulema n'ageyiira ku bigere n'aga naabo ebigere n'addayo eka bwe yatuuka kitaawe n'amugamba nti waaye gwe Museveni amata genkuwadde okutwala okubagiza ewakataha ogatuusizza n'agamba nti ye ngatuusizza nti obasanze bakola ki nti mbasanze banywa ku mwenge mbu kitaawe n'ajjayo omugo n'amugamba nti twala ebyobulimba kataha omulokole bw'ogamba nti osanze anywa omwenge akakatabo mama ye yakawandiika ng'atuwandiikira ffe tumanye Museveni omuto nowanda obukulembeze bwa pulezidenti Museveni buli abantu bali bujjukira nnyo ku kunyagulula ku kukumpanya ku kulimba sosayete yonna eya Uganda omanye omukulembeze yalima ekyalo omukulembeze yasiga empisa nze jajjange bwe twali abato yagambanga nti olabye nnyo omukuze kabaka taliwo abantu tebawasa nga sikimanyi bwe yakyogeranga awaka we twakulira waliwo abawala bangi nalaba mu myaka gyange egy'obuto nalabako embaga emu nga jajja wange olugira nagamba olabye nnyo baana battu mukuze ku mulembe nga kabaka taliwo abantu tebakyawasa amazima Ssaabasajja bw'azze nga nkuze ndaba abaana bawasa embaga so omukulembeze kintu kikulu nnyo omukulembeze asobola okuyimirizaawo obuntu bulamu oba okubeera ensonga abantu okutandika okukola ebibi ono ayogedde ku kyabakulembeze mwami Nadduli okkiriza nti edda nga minisita anajja nga tuyimba ennyimba ku masomero ne twetegeka nnyo minisita okujja nga n'amanya ga baminisita tuba tugamanyi nga batugatubuuza n'ebibuuzo naye kikulu ennyo alina ettooke lye yalireetanga alina enkoko ye yagireetanga alina eggi yalireetanga era oluusi nga ne ku bajeti y'omukolo ebeerako ebbaasa y'omugenyi omukulu nga ku bajeti y'omukolo ekyo kibaako ebbaasa y'omugenyi omukulu ng'abantu be bawa omugenyi omukulu abakulembeze kakati twatuuka abagenda pakasa ng'omwana okugamba nti taata nkuwadde omutwalo ntume emugga osobola omugamba nti mwana gwe mugono naye ki gwate oba mpadde omutwalo gw'ogende weetika ekidomola kyaki omanya nti oyo mwana tanona mazzi byakyuka mpola era awo abantu we bafiira obwannannyini bw'ensi yaabwe nga tuzze ku politics owokuba nti ate ffe abakulembeze ffe be tugabira be tukola ki abalina okubatuma obukulembeze abalina okututuma era abantu olulaba olaba mu Buganda kizira okusaba kabaka abaganda mu nnono yaffe bagamba kizira okusaba kabaka kya muzizo naye singa si bwe kityo singa abantu batandise n'okusaba baki Ssaabasajja ebintu ye ate towulira nga bamugamba nti Ssaabasajja tusaba otuzimbireyo eddwaliro siima otuzimbireyo ffe eddwaliro wano emukono tuli bubi ng'abaganda balina enjogera egamba nti olyanga faaza alambula kuba faaza nga bw'aba alambula ng'abakristu ennaku zino bamukuba bwama faaza omwana wange munange tasoma kwegamba the moral fiber eholding eggwanga lino egenze esesetuka mpola mwami Museveni nga mmaliriza
bamukubyemu ekitabo kino ekyekijjukizo abantu bajje betotogole mbuwandiike bye bamumanyiiko bwe wampisa wano nekiyisaamu amaaso omuntu gwe basoose okuleeta amuwandiiseeko maama mukyala Janet Museveni kyokka n'ayogera nti baawe musajja munnaddiini nnyo naye nga Museveni mirundi mingi abadde ng'ayogera ngaga nti alaba mukyala we ng'asaba ye n'amutunuulira n'akolaki n'agenda eri era obwo obuntu osobola obulaba namba bbiri mu kumuwandiikako mu kitabo kino ekyebyafaayo ye mukulu Muhoozi Kaine Lugaba eyo ye article namba bbiri article namba ssatu ya Natasha ya Natasha erinnya ly'eddala yaani ya Natasha article namba ssatu ya mukyala Pastor Patience Lwabwogo article namba nnya ya Diana ya Dr. Violet Kajubiri mwanyi na senga w'abaana article namba ttaano ya Salimu Sale article kwegamba this is the book obaddeoyagala baani abalaba wandika era ebitalimu ebiri mu ebitali byabafamire omunnamawulire Joshua Kato akopolodde mwami Museveni bye yeewandiikako mu butabo bw'obwaki obw'enjawulo so in summary eyo ye legacy ya mwami Museveni ati eite is just a family person kyova owulira nti bannayuganda olwaleero mu kifo luli bannaduli abo baagambanga naduli wuuyooyo endagaano y'omukasaka twagikola ne President Museveni nga tulina ne byetulowooza mu ndagaano y'omukasaka eyo nga Buganda ng'era munadduli bano bagamba nti Museveni bw'avaako addako aba Muganda era natanga simanya n'aba Bukenya simanya n'aba Gundi simanya n'aba Katumba Wamala olwaleero kiri mu lwatu nti tetukyali ku transition tuli ku succession addako anaab'omu ku bano abali mu kitabo kino.